Ekkanisa z'abenzikiriza y'abalokole mpitirivu bungi mu ggwanga, nga kumpi buli woyita osangawo emu, ate nga buli lukya wabaawo etandikiddwawo. Nnyingi ku kkanisa zino zitandikiddwawo abantu ssekinnoomu n'ebigendererwa eby'enjawulo. Olunaku lwaleero, abalokole abasabira mu kkanisa esumbibwa Apostle Steve Busuulwa, esangibwa Bweyogerere, bafunye amabaluwa oluvanyuma lw’okumaliriza emisomo mu by'okubuulira enjiri. Mu kubakwasa amabaluwa, Apostle Steve w'asinzidde n'alabula bapasita bano obuteyisa ng'abasumba mu kkanisa z'abalokole endala, abadda ku ndiga ze basumba ne baziguza emikisa nga bazisaba ensimbi okusobola okuzisabira. Balina n'ebisale by'enjawulo ng'essaala gye bakusomera esinziira ku nsimbi z'owaddeyo. Waliwo principles za Bayibuli nti omuntu okusobola okufuna omukisa, Bayibuli egamba nti ky'onooteekangako omukono ekyo kye nnaawanga omukisa. Kati omuntu bw'aba tataddeeko mukono, gwe n'omugamba nti leeta 20,000 nkukuguza omukisa, era tagenda kufuna, kubanga principle ya Katonda eri nti ky'oteekako omukono kye nnaawanga omukisa. Bo abafunye ebbaluwa z'obwa pasita bategeezezza nga bwe bagenda okugoberera ebyo saako n'okuteeka mu nkola ebyo bye bayize. Ngenda kusabira abantu bwereere, ngenda kubuulira ekigambo kya Katonda ku bwereere, sirina ssente yonna gye nja kusaba mu nsunti olw'okuba musabidde n'asumululwa, sirina ssente yonna gye nja kusabira muntu nti kubanga musabidde n'afuna omukisa. Aaron Mukama, NTV, kusaawe mu.